Olina omumanya audience gy'olimu anti su omukyala Tebamusasula. gw'oliko mulala kwoli munnakatemba gwe wali naye mu buliri n'azannya katemba, n'omukwatako n'awanika amagulu, n'omukwatako n'akuba endulu, n'ayita jjajjaawe, n'ayita abaafa bonna bonna baawukana. Kati ono gw'olina ayina obutonde bwe Mukkakkamu. Nga sina mukkakkamu, enseko ze zirina we ziva, era enseko we ziba zizze taseka ng'abalala bwe baseka. Bw'onooba oyagala aseke ng'abalala, togenda nyumirwa. Munoonye, teekamu time. No, olina okukijjamu nti abakazi banjawulo, ebibasanyusa Emibiri gya byanjawulo, njawulo. Era ebbanga buli omu lyamala okufuna essanyu lyanjawulo. Kati bw'ojja eri Soma munno. So, thank you, Aunty. So kimaze, soma munno, muyige Mutegeere. Essanyu lye liri luddawa. Ye bw'aba asanyuse abeera otyo. Okimanyi waliwo abakazi, abantu abasanyuka nga omulabira mu kwetala, nga Pavin wagambye, omukyala neyeetala nadda eno nayimba obuyimba, Bayimba obuyimba. n'okola kiinalongoosa Abeera buli happy. kimu, nagamba, "Honey, empozi empale namaze ogigolola, eh, kale kangolole neyenkya," n'atandika okukola ebyenkya olwaleero nga Yeetumiikiriza mukyala awo. w'omumanyi. Kati oyo yafunye essanyu There's mu buliri, nothing else. kyawedde. Ne wabawo munnakatemba. Omanyi munnakatemba byonna byonna abikola, n'omala obikola n'akuba samalinga nkima byonna byonna, n'agira n'aleekaana enju yonna kagembwe mukamala bwe kati n'agenda nayoza ebintu n'afumba Naye n'emmere. makula Nga talina wadde eriyo obukoowu. abayimba ne basanyuka. Ng'omanyi kyobadde okola. Nakolera kino, nakolera kiri, era nga bw'ogambye essanyu kisoboka okuba nga gwe bbaawe gw'oli muwadde, naye ate kisoboka okubeera nga wawabweru yali muwadde.